Obote nga wamba mpulira bibyo twageza ko nyo kulabula abanyanya baleme kujjo kuve Tanzania haji ni bagana kakata haji ate wenzijukira mukumulukaga kinana mu mukaga nga mutesa okubiri omumanyi omumanyi haji nga ageza ko kuwamba haji omanyi okujja kubukulembeze haji twagamba bana abavubuka ba waike Mugezeko okubera ne demokrasia ne bagana bya biri mugumu nzija Kampala hoja nzija Kampala nzija kuchachi omanyi nze yaleta we ngombo ya kavera buli muntu adde wakana kavera nakakutia okiraba otegeza ati mwe chukwa famu buli muntu adde wakana echo okulya okiraba haji era wangi Because it's about Dewa. It's about Dewa. Which watch people power. Hey. Watch what's the people power. Anti people power, she's seen. Hey. She's seen the job. Hey, Mitchivinaj. Hey, why is she being nudge? What is Mitchivinaj? Nadi Mitchivinaj. Young is my. What do you want to be your wife? What be a. Hey. You go more gamma to wear. Hey. Nadi Mudipi. Hey, what about Dippy? Mbadde ne Davide. Eh. Haji haji. Mbere eri boja ya speed kubonga ko kutambula kwe. Bonga kuta. Nange nanti njali muto nja kusobola mpola. Mutonga bakuzala di. Sebo emyaka jange njimanyi. Ali wana. Njimanyi bulungi. Wa myaka emeka haji. Olaba? Eh. Andabe kamaro okujukira. Oli wa myaka emeka haji. Nsanvu mwebiri. Oli wa nsanvu mwebiri. Sawa era nsigala nkyali n'omuzinze era nazizzaayo empapula zange kati abantu ba Kampala njagala mumpa akalulu nze kati njagala nzize n'akabonero kange kabonero ka mulawo ku luno njagala buli muntu ali mu Kampala adde yewaka ng'asobola at least okugoya ku kawunga olaba kano ke kabonero kani Haji. Kano ke kabonero kafe. Kabonero. Kabonero mulawo. Buli muntu okudda ewaka oba osobola okugoya kuki? Kukawunga n'olyako. Mpola. Kubanga wensoma wano. Mu 1852. Nga tebannayingira buga gundi mengo. Mengo. Atano mwili yawewo. Obote nga tannawamba binayisa. Yawamba binayisa. Kampala. Yawamba amini. Yawamba amini. Haji. Obote nga tannawamba amini. Haji. Kampala yalimu ebisanyusa. Na ye nze. Ebisanyusa ngaki. Mwalimu ebintu ebisanyusa bingi. Haji. Haji nasa adegesi wakana. I'm not going to be able to do it. Where is he? Mundeke ngende maru kwebaka mu tuna kumao batu mundeke wajira mungu
interview to Jakuji Dam. Munda Vida Museveni, Jichi. Akasemba. My people of Luwero South, I am coming as the deputy road mayor in Uganda 21 presidential campaign. Please vote for me. This is my what? My slogan. Onakanda mulawo yangu, tunapiga makelele. Kali haji. Bye. Bye. Oh, no, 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 no. Yes, our lovely fans, thank you so much for watching Merry Heart Comedy. And of course, we are ready to give you the happiest moments, the updates around the globe. It's comedy, just real comedy. Please remember to subscribe here, down here. Please remember to click on the bell icon. Bambi tokera bila. Where? Bambi mwewa lukutulava. Pala Merry Heart Comedy. Yongera subscribe vinga. Tunonye. Ogweko. Aka obere kaka mwenye mwenye. Obere neseko. Wabula kushwa wakura. Subscribe vinga. Merry Heart Comedy.